Ate matuye omukulu Gen Salim Saleh alemeddeko oluvannyuma lw'okusindika ebbankaluwa eyali eraganga ate mwatu yali ateeka omusimbi mu Erias Lukwago oba muyite Lord Mayor. Ate kyaddaaki avuddeyo n'alabula Bobiwine ku nsonga ate ez'okwatagana n'omukulu ono Erias Lukwago olw'ensonga nti Lukwago ate ye musajja wa NRM ate bulijjo ageza okubika ensi amaaso balemetegeera ki ekituufu ku PROJOURN media na gamba gweyo najo sinzira okubanga temwatu ku mukutu kwoli ensonga ziba za mawulire era ne nkugamba nti osooka nga no likinga video omupya no subscribinga era ne ntumira ku bantu baffe yonna gye musinzira Jordan Kata Abdabi Dubai ne mbagamba kyemukola kyamaanyi nnyo okubanga ku mukutu kwe muli yes no kujukizamu atema tu Sheikh Luzi atema tu wali okubanga akwasaganya ensonga zonna eziba ziganye mukoneko atema tu ajja kuba akuyamba kwebyo ebinaba biganye ajja kulombera edua nawe ochijemo enjawulo atema tu ensonga zeyongedde okwata wansi ne wagulu ensonga ezo mukulu Erias Lukwago atema tu omukulu amanyiddwa nga Gen Salim Saleh bwe yazzeemu atena wandika bankaluwa eragira ddala nti omukulu ono Erias Lukwago bulijjo yamuteekamu omusimbi ogwo gumusobozesezza n'omuwa connections ez'enjawulo okutuuka okubanga nakati akyali Lord Mayor w'ekibuga Kampala omukulu ono Gen Salim Saleh yalagidde ddala nti Bobiwine kituufu akwatagana ne Lukwago naye ayina kimanya nti mu maaso awo ono Lukwago ye musajja wa NRM ekyamwogeza bino okusinziira ku ye yavuddeyo n'agamba nti bino byonna ekyabireese kwe kuba nti olunaku olw'okusaba luli lwe basazaamu okusaba Bobiwine kwe yali ategese wali ku sharing hall Nsambya omukulu Lukwago ono yayogera ebigambo bingi nnyo ebyanyiza Salim Saleh ate nga tebikwatagana ng'agamba nga omukulu ono wakozesa state resources okubanga ate atulugunya abantu ab'enjawulo n'okubanga ye high command awa amagye ebiragiro okubanga atulugunya aba oppositioni ebigambo bino tebyamuleka kyekimu kwe kutandika naye okujjayo bwino omukambwe ku Lord Mayor nenga mwatu nawe osobola tuwendowooza yo ku nsonga eno kiki ekituufu ekigenda maaso wakati wano waliwo politics gwe bazanya oba likinga commentinga era subscribinga.